Kyotera Free Production. Kakanikatala lino ebbanga lyondese mukwano, mpulira tekyebeereka. Jangu gyendi, my loving girl, 'cause I love you. Nze mpulira gwe nkwagala, nkwagala nnyo baby, otali kumisinga, kumisinga, kumisinga nnyo baby. Nze mpulira gwe nkwagala, nkwagala nnyo baby, otali kumisinga, kumisinga, kumisinga nnyo baby. Omukwano kabeera kazannyo, bwe nkusooka obeera otomedde. Beera nange kuba yenze munno wemole baby, obalekere choice. Tambula nange peyapeya tukumbe, weguba mukolo kano kabe kadansi. Situka bwotuba omala obawe kadansi. Baby girl, come, come to me baby, kuba ku mutima. I love you so much. Abo abakukwana baleke muzikompiti, nze mpulira gwe. Nakolanga ekyemisana. Genda. Eh, obudde bwagenze dda bwe buti. Yawanidde paapayi yawano, nze nakoowa ababbi. Taata, taata, muzeyi mwali. Eh! Taata. Nwasayisa okulaba. Muzeyi, oli mubitooke byo? Nwasayisa okulaba. Muzeyi ayagala ebitooke. Ii, nojja nota nga tokubedde kasimu. Ah, wayi taata, kyake nkubuuzeeko. Owayi. Taata, nga mwoli? Mutyeyo. Ng'onyirira. Kyokka bannaye toggwanga mumalabe ate gwe nawe onyirira, oli musajja. Eh, mugyebale. Ah, taata, tulina gye tukola. Waweerera? Eh, gwe abaana bonna be naweerera. Ye taata. Era nafuba okulaba nga buli omu akola ki, amalako aleme kwejjusa mu nsi eno. Eh, kye tulina okukola nga abazadde. Naye noonyeza emirimu ate era gye muzeeyi. Eh, mulinde, mugumiikirize ande, gumiikiriza, gumiikiriza, tofayo mwana wange. Ekikulu nti wasoma, emirimu gijja kulabika, teweeraliikirira. Ekikulu wasoma, kyekikulu. Tutuuleko mwana wange, tutuuleko mwana. Era Teweeraliikiriza, ekyo ekyokusoma kasita kyaggwa. Eh, tuulira awo, tuulira. Ne taata ono anagikako ebibye. Ekituufu taata ono tali serious n'akatono. Ngezaako mulaga nti emirimu giganya, tuyiyize plan B, kikyaliko. Kyokka naffe embeera etunyiga ku kibuga. Ejjo simanyi nakumanya mbutuufu nga nasomera ki. Tali serious n'akatono, naye kandabe kinaddirira. Kubira era ekyaŋŋamba kusaawa zino. Esimu yeriwa? Yaliwa? Andi oliwa? Oliwa nga sikulawa. Singa teyitamu, singa teyitamu. Hello, andi kati oli kuki? Sajja ngezezaako mukema, naye omusajja akyaganye, awoza kimu, nabaweerera, kati mujja kubeera bulungi. Nabaweerera, nabaweerera, anti tugenda kulya bitabo bya musajja. Naye gwe alowooza tugenda kulya diguli? Diguli zigenda tuyamba ki? Nze neetaaga ssente. Ah. Ate netoloteko ewama webali kulongoosa waka. Olabyewo. Waka kituufu, bambi wazzaamu amaanyi. Oyinza okutunulako eri mu mwanyi, okoze olusuku, okoze olusuku, ebitooke byonna ebiri mu mwanyi bisuku bennyini. Ate mwana wange, njagala obenga nze. Kitegeera. Webale kuba musajja mugezi nnyo n'olengerera ewala. Nze nkugambye, nze saagala muddeeyo ku kibuga, mudde mu muzannyo. Ngenda neŋŋamba oluusi nti singa tewali kitange, oba nandibedde ntya ku nsi kuno nze ng'omuntu? Ekyo kizzaamu amaanyi okulaba nga nenyumirizaamu ate anda era nkuyinamu essuubi, okitegeera, eryamaanyi. Nze bwe nakwata ne mbaweerera, nze ogwo omulimu nagukola gwagga nga kitammwe. Era njagala bw'obeereyo ku kibuga, njagala obe musajja muyiiya, nkwenyumirizaamu. Taata, si byangu n'akamu ebintu bino. Era si byangu, naye ekintu bwe kyonna kiba kyakukwata mpola, okitegedde ani? Deal eyiseemu. Mbadde manyi deal eyiseemu naawe. Omusajja ngezezaako mukema nebiganye. Kati bintu birabika bikyakalubya. Wabula omanyi kyetugenda okukola? Tuyiye plan B, tugendere kati ku kyamaanyi mpaka. Kale kale, katuyiye plan B. Era kyoba okola, yiya plan B. Kale. Taata, kakati simanyi oba kino kinakusanyusa, naye sazeewo nkigambe. Tubadde awo, manyi tulinamu obuzibuzibu obwabaawo obw'amaanyi, netuteesa netugamba ngeri gye tuli nti watuweerera netusoma, webale, naye tekimala. Lwaki totuyambye netufuna kasente? Kale gwe oyinza okuba tolina sente mu cash, naye tugamba nti oba otuwa ebyaffe. Ebyammwe? Taata, mpolampola. Kyeŋŋamba nti ffe nga abaana bozaala ffenna wandituyise ne tukuŋŋaana, buli omu n'omuwa ebye, kuba kati nze nina obuzibu. Sirika! Ono omwana abadde ki? Obadde ki? Ande, ande, saagala kuddamu okuwulira kigambo ekyo. Taata, kino mbadde nze ndesenga kirowoozo, naye ate kati gokitutte nga abadde akulekera. Mbadde sikulagira, mbadde nsaba otuwe. Sirina byammwe. Omulimu ogwange ande nagukola gwaggwa, okitegeera? Nabaweerera kyaggwa. Taata, bwewatuweerera watuwa mmere kulya. Omwana ono, omulimu ogukolebwa omuzadde gwakolebwa, nze nagukola gwaggwa, okitegedde? Saagala kuddamu kuwulira kigambo ekyo. Sirina byammwe. Muli bantu bakulu, mulina okwetakulira. Eh. Omwana ono. Eh, buli mulimu ogukolebwa omuzadde kiki kyesaakola? Okumanyira, okumanyira, tewali byammwe, mugende mwetakule. Hello, owaayi, omanyi ekiriwo, tufune we tusinkana twogeremu. Omusajja atabuse, ayagala kunzita busi. Kale, sambya sambyako. Kale. Gambye ajja, naye simulaba bwatuuka. Kamulinde. Gwe tosanyuka, zukolindeko. Gwe okimanyi omusajja bwe mugambye ku nsonga, katona nzite, newaddeyo ngaomusajja mubuulire ekituufu nti twagala byapa, naye omusajja atufuukidde ekizibu. Ezo ensonga nazikwasa. Fuba okulaba ng'oyiya nga bw'osobola ofune ebyapa. Omanyi kyoba okola? Kwata essimu okubire bamakasi, okubire Makasi, okubire Lidiya, okubire Raniya, obagambe tusisinkane. Nawe ogira okubira abamu, nankankubira abamu. Omanyi kanzireyo omusajja muyi leero, olunaku lwa leero. Twagala okuwera 10 nazo nga tulina obukadde ebi. Kuba mwana neetaaga sente. Okuwera sawa 12 oluleero luno nga tulina obukadde ebi, twagala kumanya. Bwekiri. Kati sambya sambyako. Kale man. Kale, kansookera nkubira ono, kati tulabe. Makasuno manyi amanyi otamiira tamiira nnyo, simu ayinza obutagikwata, atanyiza ebize mulalu essimu. Omanyi oyo atamiira nnyo, kanziremu mukubire, takwata simu. Ensonga tulina ogimaliriza lunaku lwaleero. Hello? Wangi? Oneetaagira ki? Olina pulaani ki? Nze temuddamu kunteeka mu katemba wammwe, sirimu eyo kasasiro wammwe mubikole mekka, nze siriimu. Oba ndi musiru mbeere tonyumiza kasasiro, ova ne ku ssimu yange, genda ogule eyiyo. Tebinkwatako ebyammwe. Ono musiru ali malala. Landiroodi amanja, omukazi amanja simanyi ez'enviiri, waliwo amanja simanyi sente z'ekibiina. Kati ngina kukola ntya? Kyokka nze neetaaga sente, njagala sente nga bw'okiwulira. Ono ali mu malala, bwaddeyo n'anywa emyenge, tayagala kujja kuwulira pulaani ki gye muwa. Kati ngenda kukola ntya? Nesonyiwa gwe, nesonyiwa omuntu gwe mbadde nesonyiwa, nesonyiwa. Tunabana kunaabako. Nange nesonyiwa. Nono taliyo. Koze bubi. Moses, okimanyi nti taata mmulabidde ddala ddala ng'akukuta n'ebintu byandiba nga kyekyapa ng'akitwala wa Lubowa ono mukwano gwe, naye ekyomukisa omulungi tamusanze eyo. Wabula kyetugenda okukola, mwetegeke, tugenda kati ku lutalo leero. Leero weziwerera 10 nga tulina ebyapa. Anti nze nkugambye gwamanyi. Hello, Lydia mwana wange ande azze wano, byaŋŋambye bimpawawaza n'amatu. Ebintu bino naawe mwoli gwe tobiriimu. Omwana ande nga ŋŋambye ekigambo, kale oba tobiriimu ekyo kirungi. Meeting twagala kulaba nga tufuna ssente, kuba nze nkooye obwavu, nina ebizibu byange, okitegeera? Era njagala kulaba ande ng'ajja wano ne gundi, tulabe nga tuteesa ensonga zino nga tuzimala, kuba njagala buli omu afune ku ssente. Ekituufu nange obwavu bunnuma. Okitegeera? Abayi abayi otuuse. Bonga. Muli muti. Tuli bulungi gwe oli otya? Sigenda kutuula. Lwaki ate? Tuula naawe. Banange musooke muwulirize. Moses ndowooza ensonga gi bagambyemu ensonga eriwo. Eri egyo. Banange obwavu bunnumye. Ate mwenna bubalumye buli omu yeetunuulire. Kokyole ku kyobwavu muko. Naye kati ono ayogera ng'ani? Tokimanyi nti mulamu waffe. Omulamu ate yatwogerera wa? Moses sirika leka tumalirize ensonga tusobole okugenda. Kakati bannange kibampisizza. Nze mbadde nina kiteeso. Muzeeyi ono yatuweerera ne tusoma. Era akyenyumirizaamu nnyo. Naye nze tekiraba okusoma we kutuyambidde. Lani olabye oti? Gulina kutuyambidde okusoma? Ate kuyina. Kubanga kati nanokibalamu muzeeyi alina ebyapa. Lwaki muzeeyi tatugabira tatuwanga mulamu? Kituufu kuba bw'anaamala okufa bw'ati nze ndabira ddala tugenda kwetematema tugenda kwetta wano. Dadi wange tagenda kufa. Tagenda kufa. Makasa kyogerako ki? Ekintu kye mwogerako nze sibiriimu. Budde bwonna bwonna wanaaba afudde tujja kugabana ebyapa mu mutima mulungi. Nze ebintu byammwe sibiriimu muteese byammwe. Lydia y'ensonga ogyogerako ki? Bannaye byonna mubyogedde mbiwulidde. Yesu obwavu bunnuma naye naye ki? Naye muzeeyi yalibadde abawa ebyapa. Gwe sirika. Ye gwe oyogera ng'ani wano? Muleke ayogere. Ayogera ng'ani Nga wano? bba wange. Nga bbaawo, bbaawo ani yagambye ojje naye wano? Eno ensonga ya Moses. family. Kakati tugenda okukola nze nteesa muzeeyi bw'abanga alemye otuwa nga mulamu tubibbe. Nedda. Kubanga nze nabadde nfunye omugagga agenda otuwa ssente tugabane ssente. Nze sibiriiko ebyo. Mulabye mutya? Tetuyinza kukikola kubba byapa bya taata nga yatuweerera. Ebyapa bye mugamba okubba mwe yajja ssente zatuweerera ate kati Gwe mugamba naawe tumutte. sirika, Sooka bwe osirike. wafuna ki? Andi, nze nteesa bwe nti twetaaga byapa. Tewetaaga ssente? Netaaga ssente. Tewetaaga ssente? Netaaga ssente. Toyagala ssente? Ndowooza olaba. Bano be bagenda otulyamu olukwe. Ssente zayagala. Gwe naawe sirika. Oyogera nga ani ye wano? Andi, kola ekyanguwa tufune ebyapa nze omukazi mumpe essaawa Chairman waali. Mu ssaawa ng'emu, wakati w'essaawa emu ku bbiri tugenda kuba tumaze okufuna ebyapa. Nawe tosimagira ye kaaba ki kano? Bye muteesa sibiriimu nze Oba mundeke. osimagira Wajjidde ki? Kakati bannange omugagga budde bwonna anaatera okutuuka nze ankubira kumukumu nze ŋŋenze. Kakati kye tuba tukola tugende tunoonye, bwe tumala okunoonya tudde omugagga atuwe ssente. Naye tweyagale. Naye w'abazze tugabana kyenkanyi. Tugabana kyenkanyi, si Tula naye wansi tugabana kyenkanyi biki? Tugabana kyenkanyi oli wa famire. Tulina kugabana kyenkanyi. Kitya? Ono muganda wammwe. Tugende tunoonye ebyapa. Nsazeewo tugende ffenna tunoonye Ye gwe ebyapa. naawe tosimagira. Abaagala kati abali naffe tugende, abatali naffe musigale. Mugole atuulagawa. Andi, tugende. Hello. Wanje? Wanje sebo. Ate kiki mukwano? Omusajja wa banka atuwadde ennaku 3 mu nju. Singa tuba tetumuwadde ssente mu nnaku 3, enju agitwala. Kubiyita byangu naye bikwate mpola. Kale kale. Omusajja ono yanteeka ku pressure. Kale ngumye. Ngumye tugende. Tugende? Ekijja kijje. Ogumye leero? Ngumye. Kale. Tugende tala tumuggyeko ebya. Abange mwanguwe. Naye nze ngumye sirina kyakola kuba kati n'ennyumba yange bagitwala. Kati bagitwala. Oli wagiteeka mu bbanka. Banaye, mawulire kiriwo, kati tuve mu story, tuve mu story. Oba muzeeyi wali bataliiwo, tetudda mu kumunoonya. Tukole ki? Tutandike okunoonya. Kunoonya nsi byapa. Buli wamu. Kati buli muntu anoonye okumwanya okunoonya. Papa. Byapa. Nawe osazeewo oteekule ebintu bya- Abagenda mu kisenge mugende munoonye mu kisenge. kisenge. Baba wange. Nga ffe abawala tukole tutya? Baze manyi ebikule. Naye Emmese yine tusene mangi. Leka twatemuko oba olina otuwalaki. Nyumanya namunoonya emmese. Kati oba yabiteekawa kati pijja biino zebiina Tulina wano ababbi bangi kati tulina kukwata ku byama byaffe. Olaba omubbi obikutte nze nyenze nabivaamu. Tulina okwanguwa nga taata tannaba kujja wano. Ate tuvemo ate mmwe muzeeyi nakubuulire taata wuliriza ekituufu kiri nti tetugenda kudda mu sitole zonna ekyapa tukifunye tukwegayidde ekimala tusazeewo tukitutte naye baana mmwe baana mmwe byapa sibibawadde kale gonange nazaala mulabeyo osengerere Lydia nammwe nze ebyapa sibibawadde tonda wange kale laba loosi bannange nakola loosi Lydia naawe ate temubimanyi eki sibasanze ne bannamulina kale munange nasala bannange abazadde tulina ennaku. Kale laba loosi enjereere. Taata ffe tetulina kyetumanyi. Omusajja akuwadde ennaku 3 okuva mu nju oba okumuwa ssente ze. Gwe dda obeera ewamu oba omanyi nti gy'onaabeera. Kale kale. Taata sirina kyakugamba naye obuzibu bwatujjidde. Nze nange sirina kyakubagamba. Amazima gali nti taata batuwe ekyapa tugende tunukuba kati ennyumba yange eri mu bbanga. Ngenda kudda wano akaana kange. Byokulandagga taata makasi naawe. Taata nze sibiriimu taata sibiriimu ono yandeese ebandeese nze taata sibiriimu nawe taata ekituufu kiri nti tuli bayivu era tulina zi diguri ku mitwe gyaffe naye embeera etunyiga. Ekituufu waweerera gwe nga bw'ogamba waweerera naye embeera etunyiga nnyo tulina ebizibu nkuyanja banalyo batubanja buli kimu laba bwe twambala butufu abaana b'omuntu alinamu ku ssente. Nze wendi wensula kati si bwe nnina okusula gomanyi wensula gomanyi wendi omanyi otya nti oba ndi oba sirya. Nze taata amukuwa naye amuke amukuwa naye amuke sibiriimu taata amukuwa tamuwuliriza. Twandigambye nti katugumiikirize ofe otuwe naye ekituufu taata n'okufa tofa bannange tatange tagenda n'okufa mutuusa kati tukole ki tulinze oba ofe ofe mwena mutuusa oba katukiza ebyapa Otunabira bire. Ande zakirina. Ekiri ande tugende. Akantu wano Nagamba wazala nseke oli munywi wa walagi oli omukubi wa butayimbwa. Okuzaala kwafa busa ne batuuka ne kussa ly'okunjagaliza okufa olw'ebyapa ebyanyu. Giovanni, Giovanni. Naku zino byakubonga. Oh! Kyeka obadde ova wala. Mbadde neebase eri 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 mu kikande wansi. Gye mbadde neebase. Nga tutwala budde bungi. Era eddiiro etuuseewo. Ddiiru eyo mwattu naye nkyali mugigobagobako. Naye nga bw'omanyi ebigambo by'ensembi okulya oba amawulire g'ensembi okulya gazaamuko essuubi, kubanga nze nemukubirawo nemutiisatiisa nemugamba gwe nno enju bakola ki, bagitwala bagitwala. Bwemuga nti bagitwala nyinza okulya mukwano ngezaako okuleeta ssente kati essaawa yonna okukola ki, awa suubira kulondekana mwana mwana mwana. Soka ogenda kubonga. Wendaba obudde buno tugenze kuba wanene, tugenda kuba badomi. Olaba nyambala t-shirt nga tentuuka, ngenda kuba fitting nga sigifunzizaamu yadde naako. Kuva n'olwaleero tutandika okukuba pulaani, tugenda ziriirawa bonga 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 bonga. Tokyakajukira kali kenyenda kugenda mwana. Genda wa zopi. Kenyendemu genda. Nga Katonda atuyamba bannange ne biyitamu, simanyi nakumanya. Abasajja ekikulu nabo beekubya emizimu, simanyi badde mbadde. Kana batubuzaabuza, tusimanyi ekigenda mu maaso. Ebeetaaga sente tuzirina. Tuzirina, kituufu. Baganda bange, nga nze mukulu wammwe nzezaako okulwana ndabe butya bwe muyinza okwejja mu bwavu. Bwekiri. Tegeera. Pulaani ozirabe bwe ziyiseemu. Kyekiri kye nagamba nti obanga ne pulaani B, pulaani A bwebanga egaana. Bwekiri. Kakati yange ensonga tulabe. Ekituufu kiri nti ekyapa tukirina, era n'omugagga mukubidde ajja mu dakiika ng'egi oba bbiri agenda kuba tutuuseeko wano. Sibe bano olowooza. Oh, ha, mukama wange omaze n'otuuka. Tuuse. Kale ssebo, muli bulungi? Atuli bulungi nnyo nnyo nnyo. Kale ssebo. Nange nsanyuse okuba ssebo. Obugagga bukulabika. Sente. Ye mugagga bannaye, mugagga ze. Tumuwe akatebe. Mugagga akatebe kanga. Soko lindeko tukasiimuleko tukole tuula. Atofaayo, faayo, ffe tuli mu mirimu. Tuulaawo. Madamu, tuulirako awo. Kale banyawo. Nga mwanesiga mu lutalo luno olw'okulwanisa obwavu, nasobola okwogerezeganya n'omwami oyo, yensonga lwaki mumulaba wano. Ekituufu kiri nti ono oyo mwami alina ssente zitalinayina, era namugamba bano bonna boolaba wano okuleka akaami ako ak'obukooti, naye bano boolaba Nze bonna muko, abali nze wano. muko. Tuula wansi. Bano bonna boolaba abali wano Ye bana muleka ayogere. Be bannannyini b'ekyapa kino. Be bana batuufu. Yero yensonga, era ekyapa kino kirambika bulungi buli kimu ekiri ku ttaka. Taata, kyetusaba obeere mwerufu mu kyo, sente zetwayogeddeko zitwagala. Sente zo weeziri. Ekyapa kyo kikino wano weekiri. Kibanga kiri mu mikono mituufu. Ah, kino ekyapa kyo weekiri, naye naffe tugamba nga tonalaba kyapa, sooka otulage ku ssente. Ekikulu sooka otulage ku ssente. Sente toyaya. Bakwata mu sente. Naye ekiveera kya sente okiteekewo. Ekiveera kya sente. Lindako, ebintu birina kugenda mpola mpola. Teeka wano ekiveera kya ssente. Ate kukwata sente. Naye Sente nazireteddemu. Tula wansi. Ate ono tali wamu nammwe. Ono mukodde mwaffe naye yeefuula. Ye bannange muleke ayogere. Waaye. Lwaki muleeta mu nsonga zino? Kakati mukama wange, Tukole ku nsonga mukama wange, atumaliriza. Kakati bosi, tetwagaana kulwawo kuba ekyo kyonna kyekiri tulya tuyidde. Kakati ekyapa kikino, kwata sente, ffe tugenda kubala abalamu. Kwasa Moses wano agenda kubala abalamu wali. Nsooke Naye muleete. naye Nsooke muleete. Ku kyapa tulabe ekyapa. Sente kyembakakasa sagala Ekyapa kyo kikino. Sente nazireeteddemu. Ekyapa kyo Muzirabyeko. Ekyapa kikyo. Nani sente nkwatako zibira no nga nzikutteko bwezi. Mwagala nnyo sente. Tetwagala sente. Gwe nawe wala gijjayo. Naye embeera nange nagirimu naye. Leeta sente. Kyaddala kyaddala. Si kyekyo. Kati mute sente. Musooke muleke. Mwenna nze mukulu wammwe nze Mugole abagala. kwata sente ezo. Moses start sente. Mugole kwata sente ezo. Bannange, sente ebyengabana byammwe byammwe nze sente zibawali. Bino byonna bibadde wakati wange n'ono. Kakati njagala banne nteekeko emikono. Emikono gye gigenda gendako Kole gyonna. ekintu nga Ensawo Nze siyinza na- egenda kutwala sente nagireese. Nze siyinza na kulwawo. Nabo ndi ku bizinensi nabo bankubira. Teekako omukono. Kabaako tekateekako. Mukwano teeka. Mba temukkiriza sisayininga. Bannange. Sente zibala- Teekako omukono. Mukwano sente zibalagenda mu nsawo. Oba tebakkiriza sayininga sisayininga. Eh. Lydia teekako omukono va ku balala. Malala njana kuyisaamu empi. Mukwano teekako. Baagala sente. Naye ensawo nagireese. Ko tubere bantu Balina balamu. kuwandiika naye baba taata nga yabonabona n'okuweerera. Kino ki? Simanyi otamye. Tosayininga. Kasa mufunye sente. Bannange ndowooza kati byonna byebyo. Ah, mwebale mwebale nnyo mwebale ddala. Naye kasooke tulabe. Ah, ah, sente kiri bulungi. Kiri bulungi. Mulindeeko Male genda. kulaba wano. Sente buli kimu we. Kakana. Zonna. Kakana. Ziteeke wano. Mujja kugabanira eyo mpola nga tumaze okugenda. Kakana. Sente sente za ddala ndoza muzirabye baganda bange. Zo za ddala zino. Tugenda kwejavaana tugenda kugabana naye muno esigaddemu kiri kiriya. Ffe tubalese mu Japan. Beera bulungi. Webale nnyo okukola bizinesi naffe. Baagaliza okukola obulungi. Ah, ah. Mulye ku sente. Mulye sente bwewooma. Kwata emu. Muleete sente nabagabira mu. Leeta gwe sente. Leeta sente. Mama manje noyinza okukkiriza. Mweza mukulu nja kuwa omuntu. Muko. Sente tebasente sente zikyali nyingi nawe namujjudde sente nawe. Abatuteeze Otuteeze ku Puerto Puerto Rico. Badde bubi. Naye tukifunidde ku sente entono. Kigenda tukolera. Naye obwavu bannange. Opanga okoze sente. Kati bensonga. Tukimaze. Mukale wange owula nga nkwagala nnyo. Nawe mwenda bafunye obukwe. Sigala kuddamu okubasinkana nga mwenna mulina abantu edolo. Eza eza kubeera mu byana. Leero olwaliro ngenda kucakala. Ogenda kuwulira mukyala wo. Mukwano kati kola lisiti y'ebintu byonna by'oyagala kuba sente nzifunye ne maama wo bagenda mujjanjaba. Nno sanyukako. Awo ntegedde nti kati oli musanyufu era kati buli kimu kyonna kiwedde. Sente nzifunye. Ekyo kiwedde. Sente zali zifuuse sente. Obuloozi lwanyiridde. Gwe naye yalukozesa zino sente n'omutima ogwo n'omutima gumu mukwano. Tulabe nga naffe nga tubeera bulungi. Butuufu. Mukwano webale. Kale. Andi wadosi. Namwe emizigo gyammwe nze ntyayo eyo kati. Kyekiriwo. Eyo olina okuyiiya nga bwe kisoboka. Nova ku buno obuzigo bwa sente wafunye. Naye nafunyemu okutya. Ate otya? Nfunyemu okutya okw'amaanyi. Kubanga nze ne nkirowoozaako. Taata ono engeri gye twamuggyeeko ebyapa simanyi taata yakubira. Engeri gye twamuggyeeko ebyapa ne tumuyisa bubi. Ayinza okubigamba ab'eŋŋanda zaffe abalala. N'ekirala naye yennyini taata oyo gw'olaba si musajja mwangu. Kakati obadde olina pulaani yonna? Ebadde nteesa bwe nti. Mwenna bakobye wano. Mufulume ono mujja kuba mukomezaawo ebyapa. Wuliriza, kino tugenda kwegayirira fena okimanyi. Nabakobye wano okujja kuba mukomezaawo ebyapa. Taata olaba, olaba bino ebintu bitwala izi nnyo. Mbagambye nafana ate fena nze bazaala, nze bazaala kakati ate kiki? Funa byensibisa kuyamu. Kwata amagulu. Nze bazaala. Gotuzaala. Sirika, sirika. Bannange. Andi. Andi. Totunumiza, totuyita. Bana. Tamira. Nkale. Nkale mu byonna bye munkola Katonda alaba. Katonda, Katonda wali mututeekateeka ate otutawaanya. Mu byonna mubikole Katonda abalaba. Mu byonna mubikole Katonda abalaba. Sibanaawe. Andi. Tolina gwe wakigambye okukwata omuntu yenna kabere basenga kabere bani. Taata ddamu. Yogera! Taliiyo. Kati awo kirungi webale nnyo. Kati webale kutawona lugambo. Naye tugenda kusooka tukuweere obuntu obwo bubiri. Tugenda nga naawe otubonereza n'okola gumu gwa kutuweerera kino nti obadde otubonereza. Oweerera kiki kye saakola? Oweerera otya abaana naye ate n'otabateekateeka? Okuweerera kwali musango? Tekwali musango. Naye taata kyolina okumanya obw'ozaala abaana n'obasomesa olina okubateekateeka. Okitegeera? Watusomesa weebale naye tewatuteekateeka. Weebale. Awo wensinziira luno oluli lwe ŋŋenda okuleeta lwa butambuza na mpisa. Ate male nkuwa omugere gwa butatuteekateeka. Ŋŋenda kuwa omugere lwa butanteekateeka nakunkumakumamu. Yes, weebale naye ŋŋenda kukukuba nze muzeeyi tombuulira ebyo. Tombuulira bwana, ŋŋenda kukukuba. Ogenda kukubawo. Kwanza kati kyendikoze. Bonna bwe naakuba. Sinnabategeera. Oba mutwe, oba mmwe abaana beezaala yemmwe. Nze nja kukuba. Bannange. Zalabira. Faayo. Kakkana. Muze, tokwata nawo. Muze. Si musango gwa. Musango gwo. Obanga okuza abaana obateekateeka mpa mpa. Tokwata. Mmanyi kubonereza abantu nga bakubira ddala. Ojja kuba wekka. Tetuyinza kumuleka wano kubanga kati agenda kutaaja. Kati tugenda okukola omanyi tumuziike nga mulamu. Kuba mwogere. Tumwogere, tumuziike nga mulamu. Kikola amakulu. Mbuuza lwaki? Kuba lwa nsonga sifa bajja okuba nga bamusse wabula ettaka lirigenda omutta. Kakati taata ogenda tusonyiwa. Ogenda tusonyiwa. Tugende. Moses. Ogenda ogenda kwa Nonyumya nawe sitole gwe. Ebyo by'otugamba. Manuka tuja kwogera. Situka. Moses. Leka. Kale. Kasookemu. Kale. Kasookemu. Kale. Naleera gwe. Enkofiira gwe gwe. Leera. Kale. Topoganira. Kale. Sirika nawe topoganira. Sirika. Nejjambi oba muteme. Nga totema muntu gwereka. Twagala yette yekka. Sima wano, sima wano. Sima wano bw'oti. Wano bw'oti. Olaba wano wanguwa. Ttaka terikaluba, sima wano. Tumuzike ng'ayimiridde. Tumuzike ng'ayimiridde. Oba tumusitamyemu. Kibe tumusitamyemu. Labiriza. Tewali ajja. Nawe ogenda kujja oteme. Nawe ogenda kujja oteme. Yanguwa. Mwenera nigwe yasamira. Yanguwa andi yanguwa. Muzeeyi sirika. Yanguwa. Situlaawo. Nze mulese nze kale nawe. Asitowa nno laba nno. Tumusimba mu busimbi. Situla. Kale. Kale. Baana bange. Ensimba zange. Tekamu. Simba omuntu gwe nze ntekere. Awedde. Kati ani anaatuvuna? Kati ndabagamba mbu Musimanya lino lyonna liteekewo. Nako kasajja kabadde kawanvu boy naye kabadde kawanvu. Boy kati kasisembezaako okola. Lindako. Kolamu bw'oti. Tobimanyi nja kunyiga. Kolamu bw'oti andi naawe. Gw'onaaziika wekka. Naawe maliriza ogwange nkukoze. Tolina kulaga nti labayo. Tolina tomanyi no tulina okuleta abantu tebalina kumanya. Anti kolanga bw'oti. Teekateekawo bino ebisubisubi. Tebajja kumanya. Kitegeera. Teekateekawo ebisubisubi. Nze wano ngende nzibe South Africa nga kyanga ndi ku nti. Alina buli kyabugagga. Kiwe. Naye olaba embeera. Muzeeyi beera eyo. Kakkana ate wumula mirembe togeza n'oluluma. Okitegeera. Manyi. Kamufukire. Sooka omufukire. Kamuwe. Kamufukire. Fuka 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 fuka. Naye omanyi. Oba togulina. Mufukire. Muzeeyi ate tudde ku ggwe. Gujja muzeeyi tereera. Muzeeyi. Awedde. Muzeeyi owedde. Beeyo muzeeyi ngenda kulya ssente kati. Mwe muli ludda wa? Era mwe mubadde ki? Mujje! Eno masidde okutegeka ssente weeziri naawe. Mujje ndi eno mbalinze sibalabako. Ssente weeri namasidde okugifunamu mujje ebyokunywa bwebiri buli mwasaba ekyayagala. N'ebideebo mubireete okitegeera naawe nze sibeera wantu nga tewaliwo bimaanyi. Nze gw'oyita omusiru baaba? Asigwe. Ninga obudde otuuka kati. Mbadde nkyalina bye nkwasaganyawo. Ndio kye nabadde nteesa. Olowooza buno obusente bwe tugabanye olina kye bugenda otukolera. Mbadde nnyina ekiteeso. Kiteeso ki? Watya nga tuyiiyizza ng'abasajja ne twerwanako koba za mbogo zajja zokka mu bunnya. Ekitegeeza eza kyotegeeza. Tetuwaawo nnyo nze mbadde nteesa tugende tu balania kati lania ne kabbaake sente balina zaaki. Wabula ate oba kyogereko. Ate ako akasajja kantama. Tugende ewa Lania olwaleero. Tubaggyeko ssente. Tubaggyeko ssente. Tuyiye tutya bwe tugenda okubaggyako ssente ate bagane kututegeera. Kyotera free production. Kakanyikatala. Lino ebbanga lyondese mukwano. Mpulira tekyebeereka. Jangu gye ndi my loving girl. 'Cause I love you.